Yes guys, mugamba mutya manya ne dobozi bampita senior kanabe. Ndi wano n'abagenyi baffe King Sheebah mukunja atasera. Ah, luno lwe lunaku bambi lwengenda okuvaayo okwaniriza oba neera n'okubasiibula. Mukunja atasera, sanyusa okulaba mu ggwanga lye Qatar. King Sheebah, ogamba otya? Webale tuwa vibe. Kale, naziku nganya n'enzibawa. Abana be Qatar baasiimye ne bagamba nti bannange yes kakati mukunja atasera ne King Sheebah nze nga senior kanabe nga tikitooka munnammwe nina ekintu kye mbateeketeekedde bwe munaaba muzeeyo e Uganda ate si mugambe nti mu ggwanga lye Qatar mulina ekintu kye mwajjayo ate ng'omuntu akibawadde kinnoomu so nina bye ngenda obbawa wano. Omanyi si buli omuntu asobola osiima omuntu kyabeera akuledde munne era njagala kwebaza n'okusiima ensawo gireke gireka awo ate ogijjawo njagala kwebaza n'okusiima omanyi kye wakolera Sheebah kintu ky'amaanyi nnyo mu bulamu era naawe Sheebah nange nzize mukolera naawe z'omukolera kakati Sheebah mukunja atasera kano omukalabye yes guys ngenda kuwa mukunja atasera ngenda kumuwa eno awadde olwa tujitume oba supportive TikToker of the year kugamba nti ekintu kyo yes kugamba nti ekintu kyo wakolera King Sheebah teri muntu asobola kikola ofuuse omekinze King Sheebah omuntu ow'enjawulo tegeera nti buli omu esaawa eno yali yeevuma King Sheebah ng'amuvuma bannange ono abadde kibikibiki naye te esaawa eno bakubira amasimu ag'okumukumu ambu jangu Sheebah oliwa osegeera mukunja atasera ogenda kunsonywa sigiwandiiseeko olw'obudde kwanga mungambe nti nkya mugenda so bonoba otuuseeyo genda kuba artist bakuwandiikireko osegeera eno awadde njikuwadde nze nganje otegeera then King Sheebah King Sheebah King Sheebah hey. King Sheebah bannange King Sheebah ngenda muwa eno awadde nga best upcoming artist of the year nga ye first artist asoose okulinnya ennyonyi otegeera from ghetto najja wano from nowhere to somewhere King Sheebah agideservinga ogirabye era mukunja atasera bw'onoba otuuseeyo genda mba artist zonna baziwandiikeko buli kimu nga bwe nkikugambye awo muligamba nti twali Qatar otegeera yes kati nga ambasada w'ebyatuwalizimu ate wano nze king of TikTok nze best comedian best influencer so nammwe mbaagaliza buwanga.